Mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu, njagala kugamba era kugamba obubaka buno. Nga bw'obadde ogoberera ebyobufuzi mu Uganda, ngira n'obira bulungi nnyo. Njagala osooke oveemu kye tuyita okunyoma information kye kisooka. I'm not happy and you should be very careful with these people. Besigye is not your friend. Kubanga akuba kintu kino. Batukubiddewo ekisatu nga gashumba akuba from buli front yonanga akukuba and ne tulwana mpaka tumusirisiza. Who was the main sponsor? It was the State House organized by Kizza Besigye nga sponsor. Goroza gashumba badajja bifana ibiro byona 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 abijja ludo. Abijja akayuza New Vision, abijja akayuza State House, abijja mu State House. Nenga ate likadde kubanga ali muyimbi ngoli celebrity. Bino byona badabi kola nga abijja mu state. Nenga Kizza Besigye is among the people that are supplying good information. Ina bobo ina yako ebiboozi byo alumi. Yaga bobo wine. Eno se chuche silet number one. Togenda mengo bobo wine. Togenda kulaba katikiro. Esizo naba zitademu obo tuwa bobo wine na agenda. Dolino mbo Yakoowa simu kuchitebe nga wendi. Na kubira senyonyi. Obanyimu kwa nungu alumbo ye nyomu kuchitebe ye chia mani nyanzi. Lumbuye nga Yakoowa simu ya chia mani nyanzi nga teriko. Nga kubira senyonyi tuwali yao inze lubongo ya senyonyi ne bobo wine. Ne Alex Mufumbiro. Tutu de. Ha. Senyonyi agendo kulabe simu ya alumbuye. Ajua bobo wine bobo wine na mkoda bata. Na kowe bintu ebya chisiru. Era waisa Mufumbiro ya yugira na ye. Na wanga aloko mledi Lumbuye. Ntidubaba nina satulita sireti. Bobo wine takazana alinye mengo. Sibanya obumoli wana wabuta demu. Obutua. Tua seka. Kechifu mbebi boze.